bonna musibetekangawo n'ekirala twagala okusigana mukulembeze w'eggwanga atusinga ntwogeremu naye awatali kitugenda kulonda 2026 tukoye basawo ne bannyabo oye. Ku bbalaza ya weekend twakulaga emboozi mawulire gaffe agaleero nga batembeya bakolera mu katala ka Kampala Capital City Bazaar mu Kisenyi nga bavudde mu mbeera oluvannyuma lw'okusanga bwe bakolera nga wateereddwa bibaati ebaziyiza okukola. Bano baatematema ebibaati byonna ne babijjawo ne bawera nga batagenda kukkiriza muntu yenna kubalemesa kukakkalabya gyabwe. Tuli banyiivu kitegeeza abakubye ekibaati be babadde bakola obulumbaganyi mu katale kano nga batubbira ebintu. Kakati olunaku olwalira abamu ku batembeeyi basazeeko ekitebe kya yafeesi ez'ekibiina ekyafuta wali mu paaka empya nga bakutte ebipande ebiraga nga bwe bakoye Lubega Richard nga ye ssentebe w'akatale aka Kampala Smart City Bazaar nga bagamba nti bamukoye okubatulugunya ate nga si mutembeeyi. Bano olutuuse ku woofiisi bakwasizza ssentebe w'abasuubuzi w'ekibiina ekibagatta ekyafuta Kabanda John ekiwandiiko nga bamulajjanira okubayamba kuba we bituuse tebalina wakudduukira. Kimala twagala pulezidenti wa futa ono n'omwoyo gumu nga Katonda ye mubeezi waffe kuba eva Katonda abeera mabega bw'abo abakkiriza n'ababonaabona. Essaawa ya leero tusimbudde obutadde mabega paka ng'omutembe yafunye obwenkanya. Kizito Kenneth akulira abatembeeyi mu Kampala atubuliddemu ku biri mu kiwandiiko kino kye babadde babaze. Twegasse ng'abatembeeyi abakulembeze abalumirwa omuntu wa wansi abazze ebbanga nga tulwanirira ensonga zino. Essaawa ya leero tukutte ekiwandiiko kyaffe okukitwala kufuta tugatta maanyi ffenna wamu tusobole oteeka omuntu ono atubonyaabonya Lubega ffe tetwakkiriziganyako na Gwanda si kyekyo agala ebintu bino wammanga twabasaba evening market banyabaolemu enaabaluwa Sunday market ne tusimba amavivu n'ebiki omusajja yalina sapooti nebamuwagira ebintu byekyo twabagamba Gwanda tali ku ddala lya mutembeeyi mulimu ebbaala eri omutembeeyi alina ebbaala omutembeeyi alina emmotoka oyo si mutembeeyi. Ye akulira ekibiina ekigatta abasuubuzi ekya Federation of Uganda Traders Association Futa Kabanda John bano abasabye okuba bakakamu era n'abagumya nti ensonga zaabwe zaakolwako. Emirembe ekakasa nti buli ky'osabye mu kiwandiiko kino tugenda kikola. Olunaku olwaleero nimiridde wano nga nange nkoowoola okusookera ddala minisita wa Kampala mukyala Miss Kabanda. Akkirize ayingire mu nsonga zammwe ng'abatembeeyi. Bano basabye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ne minisita wa Kampala Janet Misa Kabanda okuyingira mu nsonga zaabwe babayambe. Njagala kino kibagambe bakyala n'abavubuka teriyo musajja mukulu gwe bajja mu kifo ne bamugamba kwata 2,200 naye taffe tukikola lwa 2,200 tubadde nga tukikola lwa bulungi bwa ggwanga naye tuli bakoowu ku mulundi guno atatubeererewo tetugenda mubeererawo. Mama Nambanda kyemusale musale tuli bakyala n'abavubuka twetaaga gwe. Wabula okusinziira ku minisita wa Kampala Janet Misa Kabanda gavumenti ennaba kusasula ttaka liriko katale kano era ng'omugagga nannyini ttaka waddembe okukolerako kyonna kye yeetaaga. Zaawedde Hindu yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero. Twagala ebintu bino wammanga twagala amadaawo evening market ne kanivo namusibetekangawo n'ekirala twagala okusigana mukulembeze w'eggwanga atusinga ntwogeremu naye awatali kitugenda kulonda 2026 tukoye basawo ne bannyabo oye. Amajiro wa Council of Uganda chairman w'abatembeeyi mu kibuga Kampala. Essaawa ya leero twegasse ng'abatembeeyi abakulembeze abalumirwa omuntu wa wansi abazze ebbanga nga tulwanirira ensonga zino. Essaawa ya leero tukutte ekiwandiiko kyaffe okukitwala kufuta tugatta maanyi ffenna wamu tusobole oteeka omuntu ono atubonyaabonya Lubega ffe tetwakkiriziganyako na Gwanda si kyekyo. Webale nnyo twagala ebintu bino wammanga twabasaba evening market banyabaolemu enaabaluwa
market era olwo